Nkukulisa mukuumulako. Kulika yo mulango waffe. Okyali ku Bukedde TV, programu yaffe ya Ekkolero, era katumala okubeera ntulaba ekitundu kyaffe kino ekyokubiri. Kigenda kitya? Nagambi tuli ku bati, nebazannyo mwena mwena abatulaba, nakakande Hadija wa Minister of Trade, webali kubeera ng'otulaba, omukyala Mama Media Kyambadde, abantu ab'enjawulo abatulaba. Webali kubeera mwekumide ku Bukedde TV. Katweyongereyo ne bati lyaffe. Mashine yo gy'olaba eriko eddobo, yetuyamba okusitula kwera okutoka ku dikoira. Ezingule bati eryo nga yingiza mu mashini. Netandika kasa tuliyingizaamu nezingule bati eryo nga liyingira mu mashini. Netandika omulimu. Ebati eryo liko obuzito bwenkana ki lyotasobola kwesitulira? Ebati eryo liweza obuzito bwa ttaani nnya. Tekisoboka muntu kulisitula okujjako ng'okozesezza ekyuma ekyo. Pozi kye nandiyagadde ekirala okubuuza. Kati olwo koyira ezo muzituusa mutya wano nga zizitowa bwezi teziri mu ttaani nnya? Egundi koyira ezo motoka ezireeta neziteeka wabweru awo olw'okuba nti tuliwafunda olituusa awo tuzisindika ffe manually abantu bennyini abakozi bannange ne tukwatako ne tuziyingiza oluyingira muno ne tuleeta ekyuma kyaffe kyembalazeeko kiriko ddobo ne kituyamba nga tumaze okukituusa twagala okukisitulira ne tuteeka ku dikoyira. Ekyuma kino kyennyini bw'okitunuulira kiriko emipiira egikitambuza. Bw'okitunuulira kiyinza okuba nga okirabye kiri mu kifo kimu naye kiriko emipiira egikitambuza. Bw'oba okimuvinga ne kigenda oba okiseetula ne kiva we kiri ne kituuka w'okyagalira n'ositula kye weetaaga. Ebbaati eryo tuliyingiza ku mashini munnange akwata sayidi emu nange ne nkwata sayidi emu ne tukwatako ne switchinga mashini eyo neetambuza ebbaati eyo. Ebbaati zijja nga liri pulayini teririko kintu kyonna. Emashini eyo eteekako ky'oyagala. Oyagala migongo, oyagala gano super echo migazi, oba oyagala kategula. Tuyina layini bbiri. Waliwo layini esooka eno gye tuyimiridde n'eri esembayo. Either muyinza okozesa emirundi ebiri oba mashini emu nga mulina orders enjawulo. Oli ayinza okuba yeetaaga kategula, ne mufulumya kategula, ne mufulumya na gano agafa ga bulijjo. Kati ate musiigirako walangi kubanga tulaba mbati gayimu kale ez'enjawulo. Wano Uganda ewaffe matiriyo zijja nga omadde bamaze ozikola nga kuliko n'erangi tetusiigira wano. Bijja nga olwedde bimaze okolebwa okuva ebweru. Ebbaati amabati gano aga langi g'olaba go gakolebwa mu chemicals ezo nti ga langi gajja nga gamaze okolebwa mu ekyo kubanga tetugasiigirawo okusinziira ku musana ogwaffe gwa wano gwe tulina. Tetulina technology oyo gwe tuyinza agamba nti katugafulumye nga gali gaki gali bwe gatyo. Ffe tuleeta matiriyo ezimaze ofulumizibwa mu kala ne tulyoka tutuusa wano koyira ezo nga zituuse ziri mu kala aga kala naye era baleeta n'agali pulayini aga bulijjo era nago gajja nga gamaze agamufuna mpola gabatwanyisa against enene. Yes sir. Gakwata nsenene muganda wange ge gakola. Kaseera kano nga bw'olaba omwami ali mu kuddukanya ekyuma kino bw'anyiga akapeesa kano ekyuma kikkirira okuyinza okuyita okusala era ng'ebbaati eribeera lifulumizibwa libeera olwo litemeddwa wabula n'anyiga nekyambuka nekyambuka bw'anyiga nekikka awo kiba kigenda kusala ebbaati eribeera liyitawo. Ekyuma kino kifulumya dizayini bbiri. Dizayini eya waggulu yefulumya ebbaati lye bayita super echo ery'emigongo emigazi ate erya wansi wafulumirawo ebbaati erya mufuna mpola agaffa agedda agaasookerwako
tulieke tufune gano agakala getufulumye nnaku zino agakutte nnyo obuganzi abantu baffe. Enkola yakyo kiri nti bwe tuba tugiteekamu oda, tuyinza okusalawo efulumize wansi oba efulumize waggulu. N'olwekyo ekyo kisinziira ku oda ze tuba tuyina, bwe tusalirawo nti tufulumye ya waggulu oba tufulumye ya wansi. Naye nga byonna byonna tesobola bikola omulundi gumu, olw'ensonga nti eri mu ntandikwa akabaati tukassaako nga tusinziira ku kye tugenda kufulumya, waawe tugenda kufulumiza. N'olwekyo zonna tezikola omulundi gumu, wazira tufulumyako gundi design emu. Then zo enjegere komandi yazo tuyina moteri emu, zo zisigala zonna zitambula. Naye wano mu kuoderinga nti ya waggulu, yo kompyuta yebe mazo kulaga nti akambe ka waggulu ke kagenda okufulumya oba ka wansi. Ninga zo enjegere zitambulira wamu lw'okuba nti kiyina driving eri emu, mota eri emu ye zitambuza zonna wamu. Ekyuma kyonna kitambuza mota emu, kyonna kyonna kino nga bw'okiraba kiyina mota emu. Wazira nga bwe nakunnyonnyodde mu ntandikwa nti mashini controlling PLC controlling mashini eno yo yeba ekusaliddewo oba omaze ogigamba nti njagala eya waggulu gye ŋŋenda okukozesa. Kyobwe kite bwe kiba. Kati ebbaati eryo mu ntandikwa yaalyo nga bwe twalirabye nti lifuluma liyina emitendera ebiri. Waliwo omutendera ogw'omunda eri ng'era bwe mujja ogulaba, mashini yo ebeera ekuteeramu ka dizayini ako akaliraga nti lifaananira ddala ng'akategula. Then omutendera ogw'okubiri wano we lifulumira ne balisala okusinziira ku bipimo by'obeera olagidde mashini eno nti nsalira ebipimo bw'ebiti. Naye nga wali munda webanyigiramu ka dizayini ako akalirabisa obulungi. So ekyuma ne kiba nti kyo kiyina amagezi gaakyo nga bw'okiwulira nti kali magezi. Ffe tetuyina nnyo mulimu munene nnyo gwe tukikolako okuleka nti tugoberera pulogulaamu ya mashini nga bw'eba etambula. Ffe omulimu gwaffe kulaba nti oda zaffe nga bwe tuzitaddemu zeezo zifulumiziddwa mu bungi bwazo ng'ekyuma bwe tuba tukiragidde n'obuwanvu bwalyo. Kale ebisinga obungi bikolebwa mashini eno. Aha, kati awo nga bw'ogiraba mashini etemye ebbaati lino mu bipimo bye twagiragidde, era kati eriddako liraba litandise okufuluma, era nga nayo lijja kugoberera ebipimo nga bwe twabitaddemu. So omulimu gutwanguyizibwa ne mashini y'omuzungu ono nga bwe yagikola. Tekyetaagisa nnyo maanyi mangi nti ntaddeko amaanyi gange agakawunga, nti ndya nnyo akawunga n'olwekyo nina okubeera ow'amaanyi. Nedda kintu kikozesebwa kyuma kikalimagezi. Abakozi nga babiri basatu basobola okutambuza mashini eno n'ebeera nga etambuza bulungi emirimu gyayo. Okay, nkwebaza nnyo nkwebaliza ddala okubeera nga wekumire programu yaffe ekkolero ng'onaku ero tukolidde wano ebulenga akatundu akeefugibwa mama Fina. Mama Fina, tukwebaza nnyo olw'okubeera nga otuwagidde nga Bukedde TV mu kalulu kaffe ak'eDubai, n'obeera nga otaddemu omukono gw'amaanyi. Webale nnyo, webali ddala. Nebaza nnyo ttiimu yonna yonna ekola ekisoboka okuleka nga programu eno egenda maaso. Nga bawedde omwami agambye nti nno mujje musobola okubeera mukwatagana mu lulimi lwonna lwonna aluwulira, oba ludikya, omusituntu, yesitena, yasitiyagala, amabasitaati jangu.
of n'amabati ndozo kitegedde bulungi nnyo. Nebaza nnyo Simon Kalyango ku kamera webale nnyo webali ddala. Nebaza nnyo Junju Sadat atematembe ebifaananyi kino na kiri okulaka nga bigatagata. Then nebaza ate Sumaya Muwonge. Manyi oli ku kitanda oli mugonvugonvu naye nkusabira nnyo obeere nga tosuuka okomewo tubirenga ekintu kino kitutukitambuza. Tuchitwale ku level endala. Nebaza nnyo mkuu Robert Semakula mkama wange senior seru nkuma buli omu kyokola kyamaanyi nnyo okulaka na programu yaffe egenda maaso. Onako yaro sijja kusobola beranga nsukawo akumata kumira mpera mbere bulungi mweraba.